Yesu mo lokozi wange lerondi uwekam omusa gunaziza nevaza tukutenda tukute Yesu Oli mwana gwandiga omusa nebaza zi edana fuba ufubi okufu nemirembe na yeno leroma liridedala Okweya visa Yesu tukutenda te Yesu oli mwana gwandiga omusa gunaziza nebaza erinnya lya Mukama yebazibwe Manyinti Mulon Brian Adalos and Tukubalinya lya Mukama tugenda kwabya abagore. Naye nyagala kwebaza Katonda bintu bingi. Nenga sinaba kutuusa kwebaza limwena kansabe mukyala wange Mama Joan akoze omulimu omunene nyera mu Joan asoke abeko kyayogera. Mukama waffe yeebazibwa abooluganda ekigambo ekyo baki nti abasooka nakyo batera okwabya abaana naye ffe tuli balokole tusinza Mukama eyatonda eggulu n'ensi mbalamusa nnyo mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu n'embeebazi okujja okuba nga tujaguliza wamu n'abaweereza ba Mukama Nteekamu ekitiibwa maama gwe role model wange nkwagala nnyo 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 era neebaza nnyo okuba nga wazze nnyabo njagala nnyo sanga babadde boogera nti abantu bakuze babalaba naawe nakulabanga ng'oli muto nga David akuluma ne mugamba omwana wa Kabaka oluma nga waaki weebale kujja naye njagala kuwogera babadde wabambuza nti Josh ne Joanne babadde mu bufumbo okumala emyaka ena nedda babadde baagalana era kino njagala nkyogera eri abazadde abali wano ng'oli mukambwe ennyo nga nze bwe nasooka ng'ogamba nze saagalira ddala kulaba mwana nga alabye ekigambo bagambye eki meege simanye yalaba beege mu ssimu ye n'ofyuminga yamba buyambi abaana nze nali mukambwe okumala emyaka ebiri naye ng'ate ebigambo mu ebiri mu ssimu nga nze sibimanyi naye nga mwannye n'abimanyi n'omuwala oli omulala awandiise nga naye abimanyi naye nga nze ndowooza nti nkuumye abaana bulungi nnyo era tebalina kye bakola ki kye bamanyi nga bwe bakomawo mbeera mukambwe nnyo ne mbatuuza ne twogera ekigambo ate ne tusaba naye bwe baamalanga ne boogera ne Josh olunaku lumu mba ngeze ku graduation y'omu ne nsinkana Mama Eve nga nze munnange nayamba mwana wange ne mbitegeerako ne banga nti gwe oli mukambwe nnyo ekiteetaagisa nange munnange ne nkuleka nindirira Katonda akole ekyamaanyi abaana basobola okubeera bonna nga basoma ku ssomero era gye bajja okwerabira bajja kweraba nga bali ku kyalo eriyo n'abalabye bannaabwe wano n'agamba nti oyo ne batandikira awo nammwe muyina bwe mweraba ne mutandikira awo kati mbasaba muyamba abaana nze nga ticha muyamba abaana mubabuulire tubadde tuyamba Josh ne Joanna nga beeyita John Jye era ewaffe erinnya Jye nga gyeriri ne ewa Musumba ng'erinnya Jo gyeriri ne tubasabira ne tubabuulira ekyokkola
Nensijukira omwana yagamba bazadde be n'abagamba nti nafunye omulenzi anjagala naye ng'omwana ali mu kyakutaano. Taata we yamuwa essimu n'amugamba nti nze njagala omwami ono omuvubuka waawa nga tamumanyi. Abazadde abali wano muyambe abaana bammwe mwogere nabo babeere mikwano gyammwe. Tekitegeeza nti bwe babeera bamanyiganye olwo babeera balina ebintu ebikyamu bye bakola. Abaana abo sibawe mudde naye babadde baana balungi nga ba virgins era nga bakyenyumiririzaamu nnyo nga tubatendeka nga twogera nabo nga tubabuulirira paka we batuuse olunaku lwaleero. Tuyambe abaana kubanga twakitegeera nti abo abaana bakulembeze. I want to talk to Cinda. Cinda, you're there. I know you don't understand Luganda. Patrice, there's more. You've made a very, very big part of who Joanne is, and we appreciate. We thank you for your time, for being so constructive. You've done a lot for Joanne. I've known you for some good time because she talks about you very often. You are lovely children. And thank you for your time, sacrificing your time to come and celebrate with us. I'm sure God will enable us to come and attend yours as well. Thank you so much. To you, Josh, and your friend, I know you don't understand Luganda, but don't entertain sin in your marriage. Sin is a deadly disease, I may say. Once you see it creeping in your life, make sure you destroy it completely. And don't entertain third party other than the Holy Spirit. Because Holy Spirit is the best counselor. He's everything to us because he's a representative from God. Listen to his voice and you'll be able to change many lives because God created you for that. Thank you so much, everyone that has come. God bless you. Amen. Njagala okwebaza Katonda kulakaongezi kano kubanga kulobulamu bwange ne family ya Musumba Senyonga mukama abadde mulungi jetuli abaana baffe okuba nti bagatiddwa olwaleero. Njagala okwebaza Mama Nabagereka okutuwa olunaku olulamba tukikubireko mu ngalo ez'amaanyi. Nobeera mu church nze ne bwewasimbudde ne manya nti ogenze era ne bannange ne bagamba ha anaakomawo naye maama weebale kudda weebalire ddala. Kitulaze omukwano mungi otwongeddemu olufungo olunene nnyo. Ate naffe tetubadde tumanyi nti nno oli mukwano gwa otwagala okutuuka ku eyo levo tweyanziza nnyo. Bassebo ne bannyabo njagala mbanjulira abantu be mutamanyi. Asooka ye jjajja wa Joan. Joan ayina jjajjaawe simanyi oba jjajja wamulaze abantu. Maama tusaba oyimirire jjajja wa Joan. Maama yimirira. Aha. Kati maama oyo yazaala Pastor Sylvia. Tweyanziza nnyo maama. Nyina maama wange andabiridde ebbanga. Maama Nampeera yimirira simanyi oba okyaliwo oba ogenze bamututte waali. Maama Nampeera yimirira. Omukyala oyo mulwadde naye abaddewo nnyo olw'obulamu bwange. Maama weebale. Njagala kubalaga ssenga wa Joan mukazi wata yimirira talina kyakukola baba kusitule. Aha, oyo ssenga wa Joan wubiraka abeeri bo bakumanya abeeyo. Aha. Njagala okwaniza bakulu bannanga bali wano betuyimiridde nabo wano okulaba nti omwana tazaalibwa bwomu azaalibwa n'abantu bano bonna balina ettaffaali ku Joan.
ngenda ku kubuka bukamu Joan bwe yali mu ku Olevo yakulembera essomero lya Vienna. Simanyi lwaki you didn't invite Mr. Kachika. I don't know if he was invited ku Vienna College ya omwaka ogwo yali omusambi w'omupiira asinze mu bawala n'abalenzi. Joan Joan bwe yagenda mu high school ku Heritage n'asamba omupiira kano njagadde nkajeyo mangu Joan nemekeerabira mangu. Joan musambi wa mpira yasamba mu tournament ya Coca-Cola tournament mujimanya abamanye mipiira wano nganze nzomu kubawagiza abali abamanyi abawagira Joan nga mutwala n'asamba omupiira naye kuba enduulu ebimu nebigaana byala nebiyitamu naye olunaku lumu yampita ku high school Heritage yali tournament ya amaanyi kati nga yasambye nnyo omupiira gonna yagumalayo kati ne kugenda mu penalties ne balekayo owakabi waabwe owakabi nga ye Joan n'alyoka akuba omupiira ndoza kiro bitaano ne kugenda kubeshubabetu Joan n'atulika n'akaaba. Joan ne muzayeka ng'akyakola ki ng'akyakaaba nga bwa disappointing the team. Njala kwogera ku basajja bano Joan we yalasa mu mpira yafuna ka injury mukama ayina amaanyi kaali katono nnyo n'afuna infection ne bagamba nti bagenda mumusalako okugulu bwe namutwala ku basawo yali dokita wafufa n'amukuba empiso n'etabuka nnyo ku ssomero waliwo abasawo nga bazadde bataano bakoreya na bachina ne balikomendi nga ne bagamba nti okugulu kwono kwakusalwako. It was a bad moment, very challenging. Omwana wa sinye yomukaga omusalako okuguru toyina bwoyinza kiwulya ngaoli muzadde naye waliwo omukyalo omu saamumanya nakati simumanyi yawandiika erinnya ly'omusawo n'atuteerako n'ennamba ye naga try him nekubira omusajja essimu yonna nga yagiggyeeko netusulanga tusunulanga bwe tusaba Katonda nenkoola abasajja bano ne bagamba mujje tusabe bonna ne basituka ne tujja ne tusabira Joan omusajja bwa picking essimu n'agamba mudduke nyine dakika ttaano ensambya twasangamu omulwadde mu room nga tulina Joan babiri abalwadde bonna ne babagobamu n'agamba genda ofune MRI. Mu Uganda by that time MRI zaali ntono ngeri nakasero waliwo eyaba China ngeri nayo eri nakasero eyo n'endala Mengo ate nga za sente nyingi and it was a weekend. Mukama n'atuyamba ne tusaba ne sala okugulu mukama ne batakusalako recommendation y'abasawo abataano nefa ogulu kwa Joan ne kusigalako erinnya lya mukama lyebazibwe era n'asigala ng'asamba omupiira n'asamba omupiira ne mu college gye yagenda okusooka yafuna bamuwayo ka half basale lwa kusamba mupiira. Joshua omukyala gw'otutte she's a sports woman she likes sport she knows sports amanyi okuyimba amanyi okukola ebintu bingi Joan Joshua you are my son now where you have taken a piece of me. Joan she's a nurse she's ye muntu afayo she did science but muntu afayo okulaba amaanyi ga Joan ogalabanga someone is in need. When someone is in need Joan cannot she can't wait to be involved or to take care of that person you like it or not. So ayinza obutakusaba permission naye sebo kati oli mufuse mukyala mufumbo munange
Oyina kusaba permission omwami. So kakati amanyi ga Joan gali nyao. Amanyi ga Joan amala bagogeddeko. She's good in making friends and she's good keeping friends. Kubanga okubanga yeti sabana bano bonoku kuva mu America ne bajja bamuwerekera ku mbaga ku sente zaabwe. Nacho si kya kusaga. Kikulaga amanyi gali na okukola emikwano. Joan wabera watches wajja kufirako. I remember twali ku Vienna College. Waliyo mwana was it a Rwandese a Burundian. Tata we yajja ngo mwana akoze ubine nga mukwano gwa Joan. Tata nina agalo mukuba. Namugamba tomukuba. Nze njja muyamba. Kati nga Joan amala okusoma naddayo nasomesa omwana oli. Next time omwana oyo na akola bulungi. I think is she in Canada in America? She's in Canada now. Nayenga yaitawo kulwani kula Joan. So Joan afayo nyo eri abantu neri ayagala nya abantu ekyo kikulu nyo yali. Joan tetuina budde bwa kwogera bintu bingi. Tukwagala nyo. Naye choino kola. You're a big woman now. Ofumbidwa. Respect your husband. If you are your neighbor, call it. Josh is your husband. Respect. Abasajja fena bali wano. Fede twagala twagala. Love bakazi bebagala love. Fede twetaga love ezo. Fede twetaga respect. To be a man. Josh has you have to make him a man. Ekitege de bulungi oyino mufulanga musajja obona omutuuma kanya ki obaka special name ki oba ebyo byammwe naye ayina kubeera ki musajja awaka husband a respected husband agent your husband amanyi go gonna gakozese bulungi. Josh Joan is not the weakness but is a manyi ge. Ayagala nyo gaba. She want to give. She's a giver. She's good in tithing. Joan, bulichari na chimumala. By the way, Joan is not taina cha demanding a munsi. Bulichimucho na chari na chimumala. Nebu wabana cha gamba, daddy, chino chijia kumala. Daddy, tuja genda necho. Daddy, chino chijia kumala. Chino chijia kumala. Ye bulichari na chimumala. Manyinti Joan tagenda kuteka ku pressure kugama njagala kino njagala kino njagala kino tagenda kusaba lumuzin tagenda kusaba morokachi tagenda she will not at least echo nchimanyi ye buli kyalina chimumala kasa kiberanga kivudde wa Katonda chimumala. I want to thank the team from the US, Momo and your team Adams. Thank you so much for coming. You have been with Joan since high school. Thank you so much. Thank you so much. All the way you traveled from the US, I really, you have challenged us, you girls. Thank you for loving our daughter. Thank you, loving Joan. Thank you, loving Africa and Uganda. So, ebigambo byange byebyo, Joan yinaka antu katono nyo, na Kenya kandidate. Candidate Maureen, Marco, David. Ebirala, I have your gift at home. You'll pick it with Josh. But I want to give you this special gift to you. I wish you can come and pick it. I want to assure you, my small gift, this small gift, it will help you. So tweyanziza nnyo bakulu bannange tweyanziza nnyo okuba nti Mukama agasa famire zaffe. N'ekirala kye mbadde ndeseeyo nti Joshua webale kuba mugumiikiriza kubanga Joshua yasinkana Joan nga yakatandika. Was it a second year? First year. First year. Namugamba ebyo byoyogerako sibiriiko nze mmala kola ki kusoma n'agamba nja kulinda
Na ulinde miaka jone jisumiru. So thank you so much. God bless you.